Omutima ogwo ogujewa okugamba nti kweyo ebintu bino. Ya obona bwagazibwa dembe mu nsi yaffe kubanga president waffe yalwanirira dembe. Eddembe lya munnayuganda si lya muntu omu. Osobola okubeera nga gw'osula bulungi, obeera mu bifo ebisasobola kutuukibwa mu poliisi mangu. Naye ate kati ku baana ba ghetto, engeri kiri nti eno mu ghetto buli saa baba batusalako, bakwata n'ezo engoye ng'ekiragiro kyafulumye. Ate mbanga nze atakoze buvunaanyizibwa nga nze ghetto president, avunaanyizibwa ku baana ba ghetto okuvaayo n'embaga abannaye muze ebyambalo eri ab'obuyinza. Kikwata ku buli muntu yenna era tuwadde wiiki ennaku 14 abataaleeta ebyambalo poliisi bweneebasangeyo neebakwata. Tumaze okudinawunsinga kino ne tukyogera eri abantu. Abantu bategedde bonna abaghetto njagala bawulire nti mukwate ebyambalo mubizzeeyo ku poliisi ebali okumpi. Kino ekintu si kya muntu omu, bakya sekuriti ya Uganda yonna. Ne abali aluwa abali gulu bonna bonera bagenda kuzaayo ebyambalo kubanga ejje tumanyirimu UPDF. Si papa oyo mobilizer zendi ghetto president era appointment yange yakolebwa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, the general yakola appointment yange. Oyo mobilizer wa ghetto youth yana ya asiba wano amanye ekituufu. Ebyambalo si bwe buyinza. Bagambye ebyambalo si bwe bifisibwa obuyinza. Obuyinza buli muggwe engera bwe mbakuŋŋaanyizza ne babireeta. Kati wavaayo omala asobola okubagamba babikuŋŋaanye babireete. Naye akikole. Ebyambalo bino mbadde sitongozanga kyambalo. Oyo ndabyeko nga ntongoza ekyambalo. Sitongozanko kyambalo, nakuwaayo ntongoza ekyambalo kyaki? Kya baghetto bonna, baghetto commanders, baghetto ba general, ba ambassador, ba governor, bonna mubale mu security ya ghetto yonna. Ekyo kye kyambalo kyaffe kya khaki suit era nga kiriko Rastafari flag. Kye kyambalo kya ghetto kigenda okubanga kitambulizamu. Era nze ebyambalo mbadde mbyambala mu kola video. Mbadde nina esuuti yange ghetto president gy'ayambala yeeno era bwe tugenda kuba tufaanagana. Amajje ga ghetto gonna okwetoola eggwanga lyonna. Naawe obadde obyambala. Si nze nzekka abadde ayambala ebyambalo. Temukitwala nti Buchaman yekka y'abadde ayambala ebyambalo. Era baakutte ebyambalo biki? Bingi babadde ne operation mu kibuga mwaze bonna babaggyeko ki? Ebyambalo. Naye nga nze bwe ndi omukulembeze wa ghetto. Kinkakatako okugamba ba ghetto youth bannange mukwate ebyambalo mubizzeeyo kubanga bigenda bayitira obuzibu. Ate bamalira bakubire Buchaman bajja ku poliisi oyambala ekyambalo ng'ate oyina ddemu ewaka, oyina abaana, oyina famire, ne bajja ne bakusiba emyezi esatu, famire yo nebonaabona oba ne bakusiba mwaka. So kyoli kinkakatako nga nze ghetto president okuvaayo gaba ghetto youth bazzeeyo ebyambalo awali police station. Kino si kyange nzekka, Buchaman si yekka ayambala ebyambalo. Era mujja kubala n'abayimbi bangi bajja bizaayo. Entandaalo tetugikuba buli muntu. Entandaalo
koti emala kutula ya ghetto omusango bwe guba gukusinze obo ino genda ku ntandalo entandalo ya ghetto e ya ghetto court era we ite tujijewo we ni